Why this one is here? Mommy can't tell you. What's your name? The Wuza. Yeah, I don't know why it is here. Maybe it's here by. I love the view. It's real, real beautiful. Rachel didn't know kunyumizibwa. Jangu onyumirwe oseke twogere ku nsonga z'eggwanga NUP everywhere. People Power UAE chapter yekikuttemu. So mujje tubeerewo ate nga otwogera kikulu kya byonna kwe kwogera ku nsonga ezitwala eggwanga maaso. Ago nno ge maanyi g'abantu ate era ye Honorable Kyagulanyi Ssentamu geemaanyi ago gaataddewo mu Uganda okulaba nti Uganda Independence oba olunaku olwonna tukuŋŋaana okulaba nti twogera ku nsonga z'eggwanga. So I believe that the next independence, that is 2021, tujja kubeera nga tukuŋŋaana nga bannayuganda ffenna nga wetulaba ensi ze tulimu okulaba nti celebrating our independence, which is worthy to be celebrated, cause sometimes otunula muno ogamba no, are we independent really? Is Uganda eina independence? Ki emyaka 35 kyetukozeewo okulaba nti tukola kintu celebratinga? So olunaku olwo mujje tugenda kubeera nga twogera, t-shirts weeziri, ballets weeziri, mujje n'ebyokunywa n'ebyokulya. However, era mujja kubeera nga muli served. Byonna People Power UAE chapter yabikozeeko. Kye ngenda okusaba nti bookinga ticket yo ng'obudde bukyali, oleme kukaabira ku mulyango, oleme kubeera ate ng'oli great ng'ogamba ii singa okoze ki, singa obadde wano ku lyato. So mujje mwenna tunyumirwe, look at the view. Eno Uganda gye twagala, bino ebintu tubisobola. Pulezidenti wange yagamba nti nkutwaleko ku lyato ku marina. Kakayimba mukamanyi, nyimba zonna zijja kubeera za His Excellency Robert Kyagulanyi okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero y'omukolo. Okutuuka wano kujja kuba kwa 9:00 okulinnya eryato, kujja kuba kwa 10:00 boat cruise yonna kutambula here and there, kujja kubeera nga kutwala 3:00. So mujje tubeerewo, mujje tusanyuke. Ebintu byonna ebigenda otundibwa ku olwo olunaku, sente zonna zijja kubeera nga zidda mu struggle. Gwe wenna tannaba kufuna NUP card, jangu obeere nga ofuna NUP card ng'obeera memba wa People Power omujjuvu. Mbagala nnyo mwenna. I think now I need to sign out. Sign buulira omuntu yenna, teach one another, People Power our power, Mission 2021. NUP is my